Motonto lya lero zigenze okuwera sawa mukaga nga tuli bataka ku kyalo kinawa ewagenda okuva timu enamegana ne ya Delta TV Tukole mu mupiiro gw'ebigere kosano gwa bakyalo gw'okubaka. Tusokede mu batuuze nga bano tebatulinze kubanoonya ne beesowolayo nga batutegeezezza ng'ennaku bwe bazibalira ku ngalo okuwutula Delta TV omupiira eguwulire. Ffe tubalinze kyennyinza obbagamba kiri kimu twagenda okujobasaba nga twesobola. N'ate mwe mubeera wali mu ofiisi mutuula butuuzi temumanyi na kudduka kati ffe tugenda balaga kye bayita gaasi. Manyi kye bayita gaasi omuntu ng'alina gaasi okusamba ekyenda nga towumuddemu wadde dakiika n'emu. Kale mu tujenda balagako tubaniriza mu kitundu kyaffe tusanyisa tuleetera enkola ey'omupiira tubeesunze era tuwesunze basabula mujega mweyonyezeza kuba ffe tusiiba ku training buli kadde buli kadde buli daire kati we munaba temwesibye bbiri tusuubira obba kuba kisero kya ggoolo. Kapiteeni wa ttiimu y'ekinaawo agamba nti buli lukyayongera obukodyo obupya mu bazannyi be obutaswaza batuuze. Training tujikola kubanga twetegekera ba Delta TV buli lunaku olukya nyongero gamba basambi bange ennaku ziweddeyo nabo bangamba bali ready kati bannaayi n'olwekyo tunaabasanyukiranga muzze naye olwo olwo olunaku luyinza okuba kyantiisa eri Delta TV. Oyo Shanta mulinze tugenda kubaka naye mwesunga era nze nja kuba defender we nze mwennyini mire Shanta yonna gy'oli nja kuba defender we nja kudefendinga oba gwe musuusi tojja siutayo ggoolo. N'oyo omwami omunene mugambe mukina waliyo abaana banene ate batini tubeesunga obba kuba ggoolo baddelota mujenga mwenyozeza. Bano batuwadde endowooza zaabwe ku mupiira guno. Abaddelota bayinza obutawangula ssebo kinaawa kuba nkimanyi kinaawa erina ttiimu emalirivu ku kintu kyegenda okukola. Ffe tugenda kuba ggoolo nnya ku ejo tugenda kuba kuba ggoolo 3-1. Twagala nnyo beepike ffe tuli bamalirivu tugenda kuba ku 3-1. Baali badde beetefutefu okutukuba naye training sikiwa nti oba kinaaba training gyekoze abaddeyo tabagikoze. Oluvannyuma tukulembeddwamu akulira ebiragibwa ku mpewo za Delta TV era nga yakulira abakozi ku Delta TV omulangira Ndawula William yogayoga mu bavujjirizi ab'enjawulo omubadde abakinna kwekulaakulanya sako ba Emma Unique Metal Fabrication ab'amazima bba nga bano bawaddeyo ensimbi enkalu ebintu ebikalu n'ebirala era ng'obwedda bikwasibwa akulira abakozi omulangira Ndawula William. Kinakwekulaakulanya sako tutuukirizza obweyamu bwaffe mu nteekateeka ez'omupiira zigenda mu maaso era abaddeyo tamwetegeke kujja n'ebisero bya ggoolo. Kulwadde otaktivu ate era tukyali ffenna tukyabongera neera neera nange kasooda kembasuubizza sikanca naye sikaddi kukaba buliwo mukama wange etuliiryo kulwadde otaktivu lw'omukwano gwe mutulaze amiina. Makwani mulubuto taliwo mutufu ono agenda kuba defense takuba ya magwa ya mumanyi lekaberenga kuba ono mutebi. Bano bongedde okukakasa enkolagana yaabwe ne Delta TV songa bakunze ne bannakinaawo obutabayuwa. Koola bannakinaawa mwenna bandwe kyalisi kolokolo kikajjo kasenge ennaku za mwezi nga mwenda tewababulawo temundabangako nga nsamba naye munandabako nga nsamba emugeyo tegeera nti ndi muzibu olaba tulina ababaka abaffe betukozesa naffe batusaliramu temuina emugenda kuyita nze mbakakasa mwe mwawedde dda kawedde mudda. Lubega Sadati Delta TV amasukulu.